Alléluia. Wanike mikono jo mu bank. Ugamete ayi Yesu. Yogera nangi. Ekigambo. Ekinatwala obuweereza bwange kudale pya. Yesu njayana. Enjiri gye mbuulira. Evemu ebibala. Ebikwatikako. Ebirabikako. Wano mu Buganda. Wano mu Uganda. Wano mu Africa. Mu Australia. Mu Asia. Mu Europe. Mu America. Ne mu bizinga byonna. Ebyensi. Yesu. Wantuma. Nange ne ngenda. Njagala okulaba. Amakungula. Gowa be watuma. Gowa be batuma. Wasubiza. Bwetuna agenda. Onogenda nafe. Wasubiza. Tewali yaleka baana. Yadde omukyala. Yadde omukyala. Yadde ebintu. Ate afune kikumi. Wano ku nsi. Ne muggulu. N'okubonyaabonyezebwa. Yesu. Njagala kulaba. Ekikumi. Ekya wano. Nga nkyali mulamu. Mwoyo mutukuvu. Omusomesa. Jangu osomese. Jangu onjigirize. Tola ku bya Yesu. Ompe. Ku magezi ga Yesu. Ompe. Ku feva ya Yesu. Ompe. Ku manyi ga Yesu. Ompe. Ku kisa kya Yesu. Ompe. Ku ganja kwa Yesu. Ompe. Ku buvumu wa Yesu. Ompe. Ku kulaba ewala kwa Yesu. Ompe. Ku sala za Yesu. Ompe. Ku kusiba kwa Yesu. Ompe. Ku byamagero bya Yesu. Ompe. Ku manyi ga Yesu. Ompe. Ku kuganja kwa Yesu. Ompe. Ku bugabirizi bwa Yesu. Ompe. Mu linnya lya Yesu. Bira Yesu engalo. Hallelujah. Amen. Gama neighbor. Gama neighbor nti neighbor. Buli amufuna neighbor. Bino si bya kujja kizi neighbor nga tulina na mtu go gamba. Mugaye neighbor si kuvuganya. Mude mu kimuka kase. Kimwongere. Mugambe. Mudemu. Mugambe. Mugaye bw'olabanga ninye nyonyi. Tonyiga. Mugaye bw'olabanga nsuseewo wano. Togamba nti dogo. Togamba nti ngenda mu nnyanja. Mugaye neighbor. Nkusabira. Ogaziwe. Oyanjale. Erinnya lyo limanyike wonna. Erinnya lyo libeere ddene. Omukisa gwa Ibulayimu gulabike mu bulamu bwo. Ebyo Mukama bye yasuubiza ababulizi b'enjiri mbirabe nga bikuliko. Yagamba nti ebigere byaffe bya mukisa. Ndabe ng'olina omukisa mu linnya lya Yesu. Hallelujah. Amen. Nze Ronald Mubiru. Nazalibwa nga 12 February 1977 ku lwokuna ku saabiri ez'okumakya. Yesu yebazibwe. Amina. Byendabye bisinga byendidde. Hallelujah. Nebaza Katonda lwa United Christian Fellowship, Christian Church. Yesu yebazibwe. Nebaza Katonda lwa Bishop Senfuma. Mukama yebazibwe. Olw'omutima omugufu gwalina eri obwakabaka bwa Katonda. Yesu yebazibwe. Si basumba bangi ayinza okukkiriza okukola olukuŋŋaana mu yeekaalu ye. Gwe vision bear. Gwe wagitandika. Gye twasibira waliyo. Naye bwaba asobola okukkiriza Margaret n'ateeka conference bweti. N'agiranga ku radio. N'alangirako n'abantu abakola ku radio endala. Ogwo gwe mutima gwa Kristo. Mukama yebazibwe. Kati simujubisa naye akimanyi.
amanyi byenzikiriza simujubisa. I'm not here to flatter him. Ate siri wano kugezako kusimba mirandira kunyweza nkwatagana yange na Margaret. Ekitugata ne Margaret musayi gwa Yesu. Si sente. Yesu yebazibwe. Si bigambo byange, musayi gwa Yesu. Luganda lwange ne Margaret lwa musayi. Si lwa mamba. Lwa musayi gw'omwana gw'endiga. Nolwekyo oluganda lwange ne Margaret lugisinga oluganda lwange n'abeddira emmamba enkerekere. Mukama yebazibwe kuba guno musayi ogunaaza ebibi gwe gutugatta ne Margaret ate gwe gungatta naawe. Gamba nti amiina. Nolwekyo musumba senfuma twagala yeeyubuluzeemu. He duplicates himself. Yeebazeemu abantu abalala. Mukama yebazibwe. Nga oli mugufu. Kyebayita Yesu abe Yesu nga taga nti oyo Ronald ate ali ku ledi yeri ate naffe tulina ledi ate kati omulangira kuno ate abantu bajja muwulira wano ate bawulirize eri gyabeera te ng'ebyo byonna temuli. Mukama yebazibwe. Bayibuli ga nti obulamu bw'omuntu si bye bintu by'alina. The life of a man is not in the things he possesses. Luka 12:15. Mukama yebazibwe. Si bye bintu byange. Nina ekibanja mukirengera. Nina ettaka muliraba. Nina emmotoka mugiraba. Netta era olunaku lwendifa byonna wano. Mukama yebazibwe. Naye nti Kristo obulamu bwammwe. Yesu yebazibwe. So mukama tumwebaza olwa Bishop Senfuma n'olwokukkiriza Margaret n'akola olukuŋŋaana bwe luti. Yesu yebazibwe. Era nzikiriza nti Mukama atuwa ekyekimu namwe abali wano nga muli basumba. Mukama abawa ekisa ekikola abayigirizwa abasobola okuba abeesigwa abategeka enkuŋŋaana ne bawa abalala omukisa. Timoseewo ekyokubiri essula bbiri ennyiriri ndooza bbiri era bwe zitaba abiri mu bbiri. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Nebaza Katonda olw'ekyuma kya Yesu twabadde tukwogerako ne mukyala wange. Mukama yeebazibwe. Nga simanyi nti nnaakusangana wano naye Mukama mwebaza olw'ennyimba zo. Haleluya. Amiina. Yongeramu. Amiina. Waliwo gy'olina okutuuka gy'otonnatuuka. Mukama yeebazibwe. Sijja kigambira wano nnyo mulujjudde naye waliwo kati omaze okufumba emmere ewooma nnyo naye waliwo emmere yeewooma gyetannakola ki gyetannatuuka. Cast deep. Yesu yeebazibwe. Bwona oba onfunye nja kukubuulira engeri gy'osuulamu wa ebuziba. Mukama yeebazibwe. Si saala zokka. Haleluya. Yesu yeebazibwe. Waliwo gy'otonnatuuka. I mean, nyimba zo ziri qualitative ne tetuziwulira kimala. Lwaki ngate nungi ddala. Mukama yeebazibwe. Nungi ddala ziringeza sega wa ziringeza baba Grace Morgan bezabiranga. Lwaki waliwo awo akantu jakakubulira. Mukama akuwe mukisa. Simu yange kanjikuwe noti 5 3 3 7 0751 333 777 0751333777 ya kunkonako tusinkane mu ofisi wiki eno. Ekintu ekikwata kikyakola ki kikyayokya. Bebulaniya 12:28 omulamwa gwaffe kugamba nti okwogera ku bwakabaka bwaffe obunene. Naye nga sinagenda mu Bebulaniya awo waliwo ekikyandi ku mutima ennaku zino. Amiina. Nga ngenda kuva ku katono ku mulamwa katono. Bameka wano nga muli basumba ng'oli musumba otyo otyo. Mukama yeebazibwe. Mumanyi lwaki ababuulizi b'enjiri tuli batono? Mumanyi lwaki bwe bagamba nti ababuulizi b'enjiri musigale emabega tusigala batono? Mukama yeebazibwe. Mwali mukyebuzizaako ng'ate mu myaka gy'ekinaana ekkanisa yonna yabanga y'ababuulizi baki? Abaalokoka mu gy'ekinaana abaaliwo. Munnange bo tebaalina nti kino kibinja ky'ababuulizi baki? Banjiri. But every believer was a witness. Nga bw'agamba mu Luka essula esembayo nti for this cause you are witnesses unto this message. Mukama yeebazibwe. Kyekivuddeko
Paulo aki omwandisi wa Bebulania oba Paulo bani tebamwogera naye empandiika eringa ya Paulo omuwandisi wa Bebulania agamba mu Bebulania esula ey'okutaano nti nzize gye muli mwandibadde ebintu bino bye mbagamba mubitegeere naye bwe mbalaba mukyali babbebi njagala mbawe ennyama oba emmere y'abantu abakulu naye mukyali baki gamba nti babbebi nti mwetaaga mata ngambira kulinanye nti mwetaaga mata mugambe na maanyi kati a church mu Uganda kuba sinatambula mawanga mangi a church mu Uganda ennaku zino mpuliranye abantu nga bagamba nti ekkanisa tekuze lwaki eri kumata kankubule bwe obadde ogamba nti ekkanisa eri kumata n'amata tegaliiko kubanga Paulo Petero agamba nti seek for the pure milk of the word for the pure spiritual milk of the word for thereby you may grow nti munoonye amata amatukuvu ag'ekigambo musobole okola ki okula bw'olaba akaana akakunzibye kabaka bulamu ki maki mata ky'ova olaba ffe wano we tuli wano kati mu bulamu obw'omubiri munange webakuwa amata gakuleeta alusa abalala amata gabaleeta obubwabwa bwa mukamwa abalala amata gakulumya olubuto nogaba nenze yayonka aa wasuka emyaka gyaki ne enzymes ezikola ku mata baziyita lactases zikola ku lactose sukaali yo yajira mu mata kyovola osanga nga batunda lactogen lactose latomil kati ndozo vitandiso olaba biyina eŋŋanda mukama yebazibwe yesu yebazibwe enzymes zi lactases ffe tetukyazirina era amata oganywera buki kuwoomesa buwoomesa tolina enzymes ago kati ekkanisa mu Uganda etukwatako nnyo ffe ng'ababulizi b'enjiri kuba ffe bamaama ffe tuzaala babbebi mu kyaki nga bebi oli gwe nnengedde wali eyazaalibwa wiikendi otegeera kyeŋŋamba ababulizi b'enjiri tugenda ne tubuulira enjiri ne tusiiba ne tusaba ne twegayira ne tukuba omulangira w'omubanga omulangira w'omunnyanja n'okutaka okulusozi n'okumukiko ow'omu miti n'omu siteete ne tuleeta abantu mu kyaki bwe tubaleeta ne bagwa mu mikono gy'abasumba abasumba bano nga nabo tebaafuna mata nga bakugulidde ku mulembe guno ogwa kitoole kitwale kirye kyambale dadi njagala motoka dadi njagala suuti dadi njagala penso dadi hot water mukoyi tembalaba bulijjo dadi mukyala wange amanyi okayinyimbira ewaka ti dadi njagala motoka mukama yebazi omuntu lwasoose okujja eri yesu n'asanga nga bamugamba nti oba tola wiiki eno mu linnya lya yesu yenjiri yesu gyasookeddeko mukama yebazibwe kati waliwo ne kyaki ezibu nga nekibayita bible study era osanga pasita akola deliverance osanga pasita azangirira byamagero twala ennyumba yo twala passport yo passport teyetaaga kusabira genda ku passport office jayo empapula mukama yebazibwe situka va wano gwe situka enkya leero independence genda enkya wali tuuka wali lagayo nanga mutu we bajja kukuwa foomu tosaba genda bajja kukuwa ki ddayo eka zijjuze teekamu amannya go ebikukwatako byonna lwe wazaalibwa maama wo taata wo ekikaakyo baganda aba batonotono jjewo gitwale ku rc basitampinge mu chairman 15 genda kutu basitampinge mu 15 genda ewa diso asitampinge genda ewa rc 3 asitampinge genda ewa rc 5 nara dc actually tewetaaga rc 5 genda ewa rdc twalayo fomu zo waayo esente genda mu dtb sasula girinda passport yo mukama yebazibwe tebwetaagako ki saala kati omuntu bw'ajja mu kyaki ng'alina paasipooti n'asanga nga bagikusabira nga ye yagifuna nga musiraamu agamba banaye mbadde ndowooza nti nzize mu bulamu obutaggwaawo
ate kakati eno basabire kyenafuna nze nga sisabye mutaba kyeŋŋamba getuyita amatambu abagamba kitole bagaba mata si mata amata gakuza amata gakolaki ŋambye amata gakolaki gakuza oyosa kibebi nekigejanga Margaret oba omwami oli ali mu bulwat mulaba airbag mata era omuntu wamusagawone mama wo yakuyokolaki yakuyonsa echaki tekyayonsa baana betuleese ffe kati lwaki bigambo mbyogera njagala tuddeyo tukozese amaanyi getulina tuinfluensinge tukome ku basumba baffe bagabire abantu bana amata bakule mukama yebazibwe kubanga buno obwakabaka bwetulimu si kulya nakola ki wabula obutuukirivu neki omuntu abadde wali ng'ayenda ng'alina passipooti ku kabina bw'ajja wano nawulira nga naamwe gye mulangirira ayigamba nti kakati bannanga mwandeetedde ki Margaret mpulya mulangirira sente nzirina mulangirira ttaka ndikola ki mugamba twala visa yo ngikola ki twala passipooti ngikola ki muliko ekituufu yesu yebazibwe alaba abirina kambabuulire tuswadde we need to go back to kingdom of our god nti obwakabaka bakatonda si kulya nakola ki that means the kingdom of god is not so much about flesh and blood these are eternal things bino bintu bya bulamu butagwawo tebirina kuba nakyakuddamu nga kiri terrestrial nga kyakuno ku ttaka omuntu bw'ajja mu kyaki asangemu ebintu nga talina choice ndala alina kubaawo yesu yebazibwe nga talina choice ki ndala kubanga yesu lyeki n'amaki n'obuki yokaana mmeka nga mugwamu amaanyi yokaana mmeka olunyi lwakumeka bwe munakigwa bani aba nakituuka abulizi benjiri banagwa yokaana 14 ani anakituuka kikyembagamba nti tutuuka ekiseera nga ne sudiiru aga nti nina genda ku kyaki ng'alina okujja wano sudiiru ttaka alina mbuuza ttaka alirina ennyumba alina emmotoka alina passipooti alina visa alina banka alina sente alina kati onoomulangirirako ki mu saavisi zaffe zakitoole ezo zalankyawe ezibeera mu kibuga wakati wiiki eno waliwo wanaafuna visa waliwo wanaafuna passipooti wiiki eno abantu ne bayonta ne batuuka n'okukyawa obulokozi ng'alinze myezi esatu passipooti tagifuna sudiru nga gamba nenina passipooti 12 ze naakamalako sisabanga nga ate nzirina kati kyekitegeeza buno obwakabaka buno pawulo omuwandiisi bayogerako mu Bebbulaniya 12:28 kansomeyo Hebrews 12:28 manye yasoose yasomyeyoko nange kansomeyo Bebbulaniya 12:18 Pastor Daudi Mijumbi yimirira bakulabeko Pastor Daudi Mijumbi yimirira bakulabeko kuva ku Global Prayer Altar oyo yomu ku batabani bange ab'omwoyo bawubireko bano bakulabe bawubireko bakulabe ya Mukama yamutuma Kiwenda gy'alina echurch era tuli wamu naye nnyo misana na kiro Mukama yebazibwe 12:28 igamba bweti nti kale bwe twaweebwa obwakabaka obutakakanyizibwa the kingdom that cannot be it's not obutakakanyizibwa unshakable kingdom mbuuza ettaka likakanyizika mwalaba ekiri Indonesia olangirira ku bantu ettaka Mukama yebazibwe ettaka balinyeenya olangira ku bantu amayumba baganyeenya olangira ku bantu sente bazinyeenya so in church
It's not about money. Kubanga money will follow us when we have the kingdom. Matthew 6:33. Agama tisoko nonyo wakachi. Nebyo byonna bye mubadde muyayina binakola ki? Kitegeeza bwe tujja wano mu bwakabaka biri biyina tugoberera. Kati mu chachi tuyina ebintu bye tuyina okusooka okubuulira bakalokoka. Byebiriwa katubitandike. Bebulaniya esula mukaaga. Genda ku bugenzi livansi mu Bebulaniya esula ey'omukaaga. Mukama yebazibwe. Bebulaniya esula ey'omukaaga. Kasokere ku lw'12 mu sula ey'okutaano. Egamba kubanga mmwe kibagwanira okubeeranga abayigiriza olw'ebiro ebyayita. Kugamba nti at this time you would be teachers. Lwaki tulina ababuulizi b'enjiri batono? Kubanga tebakuze. People in church are not old enough to have a passion for soul winning. Abantu si bakulu mu bulokozi kimala kwagala njiri. Bagamba ababuulizi b'enjiri musigale 9-10 abachachi bonna ne bagenda. So ngate almost the 10% would have gone. Nga bebaani bebagenya abakyadde nga tebalokokanga. Naye bonaga nti mwandibadde kati muli bayigiriza olw'ebiro ebyayita. Mwetaaga nate omuntu okubayigiriza ebikola ki? Abalina y'Oluganda ebikola ki? Muddeemu nnyo. Ebisookerwako ey'Oluzungu egamba elementary. Ekigambo elementary kya Luzungu tekitegeeza simple, tekitegeeza easy, tekitegeeza just, kitegeeza essential, principal, foundational, important, basic. Muli Oluzungu lwakitante iru school mukama yebazi. Nali ndusoma nga simanyi nti luli ngasa mu bwakabaka mukama yebazibwe. Elementary kiva mu element, elements that make up an a compound mukama yebazibwe. Ebirungo kati nga bulaba omunnyo gulimu elements ez'enjawulo, mulimu sodium, mulimu chlorine, mulimu hydrogen, mulimu oxygen mukama yebazibwe. Zezikola salt, common salt. Guno omunnyo gwe tukola ki? Kati we guba iodized, wabongeramu ne element endala ya iodine. Gamba nti amina chemistry. Amina. Yes, yebazibwe. Lwaki mbireeta? Nti abantu tubabuulidde enjiri naye olw'emmere gye balyamu nga bayingidde mu chaachi ne basanga nga bandisigadde eri. Bandikoze ki? Bandisigadde eri. Na buno obufere bwe tulaba kati mu chaachi buvudde kuba nti abantu tebalidde bintu bino bisookerwako. Tegye naga nti ndaba ebizike, ndaba ebintu biringa amagi 4, ndaba ennyukuta 5, ndaba abazungu. Yena nawaye 5,000 agenda connectinga n'abazungu. Leta 5,000. Enaku zino basindika ne sente ku simu. You are going to receive miracle money now. I command miracle money now. Ne badira enekola ya banka ya transfer from bank to phone. Ne basindikira abooluganda esimu nga basindika mweriro namuno namuno namuli. Ne baleekana ne bajja ne bawa obujulizi abalala ne muleeta ne muyiwa sente. Tetubasomeseza bitandikirwako kati ooluganda omulala neyesitala n'adduka mu chaachi. Ng'ate mmwe mutaddemu amaanyi. Omanye ennaku y'ombulizi w'enjiri gwe. Nze mbasanga ku kkubo nga bakaza emimwa. Be batalina bambi sente bulungi, tebalina kiweebwayo, tebalina budget mu chaachi, tebalina abasigamu. Bambi baagala nnyo Mukama olw'okuba basiiba, tebalina nnyo maanyi gakola bibi na kulimba. Basaba bebakovu mukama yebazibwe. Bebasulanga basiibye, basiiba n'enjala, tebalina basponsa, tebalina bebalinako buyinza, tebalina kimu kya 10 kyebanaalagira, tebalina kibubayo kya nabbi kyebanaalagira. Embeera yonna ng'enzibu eri kubo, naye ne baleeta abaana mu chaachi ne bataweebwa mata n'ennyama ne batagibawa. Kubanga bugamba omuntu tikitoole, that's not maturity gospel. It's not kitwale, that's not
Bible egambe tete miracles are for the sons of what? Of God. Okuwonyezebwa mmere yabaki? So bwonga nti twala okuwonyezebwa mmere yange already, as long as I'm a child, I'm entitled to kingdom healing. Ate n'abatanalokoka abawonye sibwe guli tawonya abatanalokoka. Kubanga yagamba obubonero buno binagenda n'aba bakolaki. So as long as you believe you are entitled to every kingdom miracle, sign and wonder. Gamba nti amin. Kale agambe bwati, agambe nti kubanga buli anywa amata nga tannamanya kigambo kya butuukirivu, kubanga mwana muto, naye emmere enkalubo y'abakulu abalina amagezi agayigirizibwa olw'okugakoza okukola ki? Okwawulanga obulungi n'obuki n'obubi. Kitegeeza nti maturity class basomesa wisdom, basomesa discernment, basomesa righteousness, basomesa holiness. Mukama yibaze. Naye kati ne mukyaki yabakalokoka kitwale, lwokusatu kitwale, ku Friday kitwale, ku Sunday mu counseling okikola ki? Mukama yibazibu, mukama yibazibu. Kyova osanga nga katulina n'abantu ng'ate taata w'omwomwoyo siyo namusumba, nga kataata wange omwomwoyo ye Miles Monroe mugenzi. Gwegendo kirabe. Mukama yibazibu. Ate nga mutuufu, lwaki tayonseddwa mata? Kubanga bw'oyonsebwa omanya maama wo, era okuyonsa kugatta maama n'omuki n'omwana. Kyovula bano bye bayita ba surrogate. Mwabasomako ennaku zino ne mulago bagenda tandika obikola. Bw'obanga mukyala utasobola kuwanirira bebi, mufunayo omuwala eyazaalako amanyi nti amalako, ne bamuteekamu eggi eriwedde okukola ky'okwalula likulire muli. Kati bwe likulira muli ng'abuzayo emyezi nga 8 awo azaale, balongoosa mulongoose, gwe ne bakuba empisa ereeta amabeere, ye ne bagenda ne bamulongoosaamu bebi, tamulabako, tamuyonsa, bamulongoosaamu bebi, gwe ne bakuwa bebi kiwedde kya bebi wo, gwe n'otandika okuyonsa, gwe ne bakuwa sente miliyoni 415 mumeka, nga bwono bonegotiatinze. Mukama yibazibwe, gwe n'ogenda olubagayotize bansasula mmeka ng'olina b'ozaalidde obwereere ng'olina b'ozadde nga tebakusasula na kusasula. Gamba nti amiina. Yesu yebazibwe. Kanyene ku lunyo lw'omukaaga, bino bisazeeko Bayibuli bwebanga si neeyazike. Agamba bw'ati nti kale tuleke okwogera ku bigambo eby'olubereberye ebya Kristo, tuyitirire okutuuka ku bukulu obutateekawo mulundi gwa kubiri musingi. Amiina. Kati alaga nti nno nga kati bwe nzize wano nga waliwo mulama gwa conference, ne ngamba bane sigenda ate kudda ku biri bya kito, kangende ku birala ebyandeese. Mukama yebazibwe. Kyayogera wano biki ebiyina okusomesebwa abantu be twakabuulira enjiri? Ekisooka, gamba nti ekisooka, tuyina okubasomesa okwenenya ebikolwa ebifu. Okwenenya ebikolwa ebiki? Ebifu oba ebikolwa ebikuleetera okufa. Eyoluzungu egamba repentance from works that lead to death or from dead works. Biki ebiyinza okuleetera omuntu okufa? Ng'ayenze, ng'abbye, ng'asse, ng'ali corrupt, nga awudiisa, afera, alimba. Naye kati mu kyaki temulabanga n'abasumba balimba freely? Omusumba n'abalimba freely, era nga mwabamanyi mu kyaki mumanyi nti awo pasita alimba. Nagamba we went to Nairobi, twagende Nairobi. I went into this conference, ne nyingira mu lukungaana luno. I was the only black man there. Nga toli Nairobi ngoliwa
omanye osobola ogenda eyebweru nogana naye enzirayo na bujulizi ki obwamaanyi obujulizi obukola ki obwamaanyi n'olimba mubiwulidde kati biriso mubiwulira repentance from works that lead to death empeera y'ekibikola ki kufa mbwalimba mwana wani wa sitaani kati ebyo byetulina okusookerako wano kugamba nga buga nti tubajjamu mpewo nga baakalokoka muwuli ababulizi b'enjiri abakulira okuwulirwa kw'enjiri makanisa gammwe foundation class ddayo gyefuge pasita musendesende mpola mpola paka ng'agikukwasizza mugabe pasita abantu bano kambakwatemu manye engeri gye nabajjeeyewala njagala bagatta wamu babeere bumu kubanga abantu bazze mu kyaki ne basangamu abantu nga benzi nga bulaza bamumanyi mwenzi mukwaya mwenzi mu bandi mwenzi mwebweru muki naye nga bagamba olw'okuba brathe yakuba nnyo ebyuma ti we cannot do without him naye nga tanneenenya bibi bireeta kukola ki kukola ki kukola ki kufa mumulabe abantu they don't fear God anymore kivula nti n'ensi etumanyira nga bweyagala who touch Elijah in these days who touch Peter the guy comes with an offering he has sold there they have sold their land you know I'm talking about Ananias is it called, and Sapphira they have sold their own land they lie and Peter says how dare you lie to the Holy Ghost die now New Testament church lwaki baali bo bakyawa ekibi dead works and immediately kulimba bulimbi under declaring their offering balangira ekimu ekyekumi ekitaweze balangira ekiweba obweyamu obutaweze ne bafiirawo lwaki kubanga na bano be baali bazzeemu intensity oba density y'omwoyo omutukuvu n'okubeera kwa mukama kwali kw'amaanyi nnyo tyoyinza nakulimbirawo n'osigala ng'oli mulamu kivulako ti muntu akuvuma mulokole land road n'akuvuma ono n'akuvuma Dave driver n'akuvuma nga tewali na kabonero kalaga nti olimu ne Yesu n'amaanyi ga Yesu omuntu ajje abe ekintu kyo ajje ng'akuba enduulu mukama yebeze ajje ng'akuba eki enduulu lumu waliwo oluganda gwe nayazika emmotoka yange n'agiwamu amafuta amabbe nga mabbe petroli negaana okusimbula nankubira esimu nti emmotoka ensobedde eganye okusitati nga konze kiki nemugamba nti oba oyina amafuta goyiyemu ng'ogajja emumakubo macyamu koye kituufu konze genda ogula amapiyo gayiwemu ejja kusimbula Yesu yebazibwe but that it takes repenting from works that lead to death mwe mugenda okubisomesa abasumba n'abakwatamu nga mbafunye mwe Hebrews 6 there 6 ddayo gwe mu bantu bewakawa baakaatuza maanyi go kusiiba kwaba mulina n'alusaazi lwanjiri abamu mukoze lwanjiri juzi nagenze dokita naŋŋamba nti obulamu embizi nankwata wano nanga nti olaba wano kwata ewange nenkwata nanga nti obulamu embizi nankwata na wano nanga nti bulaba wano laba wano mama wange yaliwo namugamba mubalokola abeera nnyo mubyabalokola abuulira nnyo nanga obulamu embizi mukama yebazibwe nanga wasi kyo gula mayonezi wagumu kanaana embizi yammeka oluti lwanya sinkyo kusinzira kuwogenzi repentance from dead works kambabulire church okimanyi twatuza abantu omanye enaku zewe batuza abantu mu conference mu lukuŋŋaana nga lunene obudde bubaweddeko bameka bagala okulokoka nti gamba ayesu ndokose abalokose mugende wali olokose tewenenyeza nga yesu yagamba nti this
yagamba what nti repent for the kingdom of God has yokana mbatiza yabyogera Yesu bwajja bweyajja naga nti nzize okubuulira okwenenya n'okusonyibwa ebiki repentance cardinal teaching number one nandiga nti ebbeere ebbereberye ng'omuntu yakava bwati mu nsi akkiriza okulokoka alina okuyiga si kwenenya ye kyokka wabula okubanga ategeera okwenenya kikitegeeza nga ddala nkyuse nkooye okuva mu bwenzi na mutabani wange oyo Dawudi mujumiyanga nti pasita ffe twakyakala netukyakala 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 kati nalokoka tulinsanga na mukyala yenna mulala era nkuweera obujulizi bukyowasa siwuliranga nti bakusanze ne sisita omugudde mu kikufuba eddakiika ttaano omuntu nagwa sisita mu kifuba namutakula takula mu mugongo nosanga pasita nga yegayirira sisita nti anadda sisita sooko gye tosobola kunkwata bukwasi mu ngalo mpane ku kafuba oyagala ki mukama yeebazibwe tomanyi nti akwata omukyala namuteeka mu kifuba kye yeekumira amanda mu ki repentance kamba buli ekibi kati mu kyaki okulimba kuli simple and easy olimba ne pasita ne pasita nakulimba pasita baga temusuba service yawano egenda kuba yamaanyi nange ngenda kubaawo ng'ali shuwa tajja kuba mu ggwanga namwe ne mumulimba naffe pasita tukakasa tujja kubaawo nga namwe muli shuwa mugenda kuba mukwanjula okulimba nekusanga okulimba nofuna okulimba squared netubanga twerimba kyere onojja ku friday nja kujja pasita onowaayo kuzimba ekyaki nja kuzimbawaayo nga tolina abambi yadde ne pulaani y'essente Yesu yeebazibwe ekyokubiri ababuuliza balaba nansomesa ebiri ku mulamwa kansomese kino agamba ekyokubiri okukkiriza eri Katonda faith in God kakitegeeza nti awo otandika okwalirira okukkiriza kyeki lwaki tukkiriza mu Katonda okukkiriza okw'okulokoka okukkiriza okufuna ebyamagero ebyokuwonyesebwa okukkiriza okulaba ebyewunyisa nga Yesu bwe yakolimira omuti omuki ogwali gutabala bibala okukkiriza okulaba otya mu Pawulo n'alaba omusajja omulema ng'alina okukkiriza n'amusabira n'awona n'atambula mukama yebazibwe then emisingi gy'okukkiriza egyogerwako mu Petero ekyokubiri essuula esooka wagambira nti kukukkiriza kugattako okwagala abooluganda okugumiikiriza okwagala gattako okumanya mukama yebazibwe faith in God gemata agakuza omuntu wali tumusomesezza okwenenya n'omutawaana oguli mu kibi repenting from works that lead to death atandika okuta ekibi be balokole bali ab'edda ngeri bagamba nti oyo mulokole mulekera essimu yo nga tajja na kugisaafingisa yadde okola mitu yo ajja kuyasindika ewalala kati abantu beewolera ne mu ssimu z'abannaabo chachi nga yabalokole lulakuŋŋana lwabasumba naye nga olaba n'abasumba bennyini bebba ebintu twaliko ku chachi emu sijja gyogera kuba muyinza okuza nti basumba baayo be bakyamu mwana watu nga tuli basumba nga kulofulo dola zetusisinkana naye nga twesindika ku mmere buli omu nesowaani ye neŋamba maama kati wano endiga bwe zitwetabikamu waliwo oluganda yangambye aliyo mu bumu bw'abasumba buli awo nabbingo yangaye nti omanyi nti no waliwo musumba abasumba mu bumu bwaffe oli ajja n'asimba ekkanisa n'omulala n'asimba nga yasangibwawo endiga ne ziva muyono ne zigenda muyooli
oli najja mu bumuna nawaba naga ntwe yindiga zange zonna zagenze uwe yaze nazi kunganya nsiga za ntedda shika endige tano njja kukuba njja kola ki njja kukuba mundeke mukube nsiga za ntedige tano bino byenjogera sibalimba ntyo kufa yebingambi weekend nalaba kono musumba nga wangu dakalulu k'obumu bw'abasumba naga ngenda kusala ente nga iza n'okuba ku mbaga yete yagisa lwaki asala ente olwa struggles zayiseemu mu kalulu olwo yangamba nti akalulu katulese katwabuluzaamu musumba munange gwe mbadde nesimbawo naye ansiize kalimbu enzenna nzenna nzenna mu bumu ankubye amajama ki genda ku Secretariat National Fellowship ate bali luddawo wano linyawo ka boda ka bitaano kakusule wali wali olinyawo taxi bwoba olina maanyi duka wano just tangentially tangenti oduke otuke wali obabuuze kiri kitya wano munanga ofiisi baazitugobamu munanga akalulu kalimu okubbira akabasumba akabaki nga nakabasambize tekabaddemu kubbira bino byenjogerako nze mbadde mu balokola ebbanga benkoleddemu bukyantandika kukola nava ku impact nezijja ku top kitegeeza nava ku Victoria nezijja ku Christian Life Church kyaki kigisiranze okujjaku empya enyenye bwezitanaleeta birango kyaki kigisiranze olumu neerabira n'okwerabira ebintu ebimu ndaba bulabi muntu najananga natandika okuwuliriza nga ndi mupi wano kati nafumbirwa ninga mukama yebazibe naye olowooza lwaki ebintu bino abasumba tebanywa mata batandika obuweereza okitegedde Petero njagala ye lisa endiga zange Petero njagala ye lisa endiga zange Petero njagala ye lisa endiga zange feed my lambs do you love me do you love me kati oli alwanira okuba n'abalokola abatono mu kyaki nga bagenzera na mu kanisa ayagala katonda ayagala ndiga nga tetuwulyanganga alwanye n'abasiraamu ku kkubo nga tetuwulyanganga alwanye n'abasamize nti wuyo alwana ne mutula ku ngo naye olaba lwaki tetufudde naye ebintu byansi sigambye tetubyetaaga tubyetaaga okukola emirimu gya mukama naye foundations nkugamba nkukomishoninga nze ndi aposto oba osumba mbukola ku basumba ama pastor to pastors badamana aposo nkusindise gwampuliriza olwekisa kya katonda genda otandike abamu n'abasumba bamwe tebabeerawo ku kyaki otandike okusomesa foundation class ebintu ebyo obasomese okwenenya obasomese okukkiriza mu katonda ekirala agambye nti okukkiriza eri katonda okuyigiriza okwokubatiza ekyaki tezikyabatiza bwono mulina abantu bangi nga kyaki temubatiza omwaka guna guguno guweddeku temukoze ki kitegeeza temubulidde enjiri sikyo kitegeeza abantu tebenenyeza kuba yekwana yabuulira okubatiza okwekwenenya kitegeeza temubulidde ki njiri temubatiza ate yagamba atya Matayo 28 nti mugende mukole abayigirizwe mu mawanga ki nga mayigiriza okugondera byonna byenakola ki awalanaga nti nga mubabatiza mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo muki baptism abantu bwe balokoka bwe bati nga basomesebwa nga babatizibwa nga bategeera kibeta okufiira wamu naani era ng'obaawulira lwaki tetutonyeza mazzi mu mukyenyi lwaki tukunyika n'obanga naawe afiira ddala n'ovaayo buvi kitegeeza ki okufiira wamu ne Kristo kivula nti tusigadde twenda oyo naye gundi eyo nga mulokole muwulira nti mulokole okyayenda ate tumulaba ayimba ne mukwaya ate ani yali amuwadde amata agakuza baayagala ddoboozi lye ne bamuwa okuyimba baayagala awaayo bulungi ne bamuwa okuyimba ayagala nnyo pasita ne bamuwa okuyimba aweereza pasita ka mobile mana akasava ne bamuwa okuyimba mukama yeebazibwe yesu yeebazibwe okubatiza ekirala agambye nti n'okuteekako emikono laying of on, on, on.
of hands. Timoseo agamba temupapa kuteekako mikono. Mujja gabanira wamu n'ebibi by'abalala. No wonder naku zina basumba benda. Buli muntu musimbe wano line ngenda kubasabira ab'emitwalo etaano etaano. Genda otwale omukisa. N'omukazi malaya. Pastor mugenda okuwulira Pastor Gundi. Munange mukyala we bakyankalanye anti ayina ekiwala ekindi, ayina n'ekiwala ekindi, ayina n'ekiwala ekindi. Tutaddeko nyemiki. Tutaddeko nyemiki. Ne tugabana mu bibi byabaki. Ne tugabana bino ndi serious, ne tugabana mu bintu byabaki. Temutwala twala biweebwayo. Gundi asizemu, ne gundi asizemu. Juzi omuntu yansigamu sente ne zigwa. Nimpulyanga sizirumwa mitwalo 12 gwe tegikuluma 12 sukali ali omu omuchere oguli omu ennyama ebitengi Yesu yebazibu kati naye olwokuba nti okukkiriza kwaffe mu Katonda kutono tetusomeseddwa kukkiriza mu Katonda na maanyi gaayina kutukolera tutunulidde nnyo abayina sente mu chachi oyo mumuleka akola mwene NSSF let her go na agenda yitasoma mu class yitabatizibwa kuba akola mu MTN yitagundira biragiro bya pastor kubanga akola mu United Nations no let her go oye basa ye mureke ajitwalire pastor butedivu oye ngeri jali saka kadeye alabe pastor fine tulise 10% we deserve to see the pastor. All of us have brought as much as we received from God. We've brought 10 what? Abeta netano mudde wan. Abebili ebili wali. Abe kumye kumi wali. Katonda yamanyi. Okusinzira kubyampadde yamanyi. Faith in God. Lwaki abasumbi babikola okukiriza kutono. Nino ba okuteka uteka webintu ebibasundo okuwaayo kuba simanyo ba conference njibezaawo nakuzobaze wonno nabawereza atekawo esuka kugundi kukituti naga abantu muteeka okwo kulika amafuta gange kwensulira eno yesuka yange kwenebaka teka kusinti abacha sabati omusebe iwe omuyambi we najja nagijja onaji kuba mu motoka motoka netunulo mumwa mukubo unavamu lusho. Pastor akangaga musumba gundi choko jeko mofiso sainiga kombitabu. Choko je wali wakuwa mazi kaka mazi chinga nine mitwalo jisoba ne mwata. Tupana nukwe gulile boxe. Gama nti mukama tuyambe. Agamba bwati nti no kuzukira kwa abafu resurrection of the dead. Bangi bali mu church na yebyokuzukira tebabimanyi bawulira end times bawulira ki bawulira end times bawulira end times bawulira end times okuzukira kubamanyi kwa katekisimu kwa baba katuli kiba taking a time ne basomesa abakafuka abakatuli kimukali mwezi ne bamavala kali mwezi abagwako ne babatwala ne mukola ki ne mwenenya ne mufune sacramento ya penitencia bwemuva iyo nemukwata awaddako nemusoma kibaita confirmation nemumala nemufuna sacrament lya konfiriki mansiyo nemumala wabagala ogenda mu ludini nemugenda bajja matiri munyo nemusala nemudde aba 70 day bakwata mukupi mala miezi mukaga kibula bati omuntu omujja mu 70 day ogagambula yo muki enyirire zibali wani. Nefe biyo fetu bifude ize kam chechi vamu tubifude ize kam chechi vamu chuvala chituina ba yigirizo bugama nti abagenda kubula injili musigale kumpi chachi yonayi na kusigala kuba we are witnesses. Not some of us, all of us. Believe you are evangelists, beba leaders. Beba, their leadership gifts.
era agamba nti these are to prepare the body of Christ for the work of what? Then ate evangelist aba atyanga yabuulira eryenjiri ye ateekateeka bantu ku lw'obuweereza obw'enjiri. Pastor nateekateeka abantu olw'obuweereza obw'okusumba, apostle olw'obuweereza obw'okutandika n'okusimba emisingi, prophet olw'obuweereza obw'okulagula, teacher olw'obuweereza obw'okusomesa, nga teacher oyo atusomesa basomesa bagende basomese. So si nti muwano mwena muli bevangelists, nedda abamuwandiba muli ba soul winners nga gwe toli leader naye ngaate okola bulungi nnyo mu kubuulira ki, naye nga toli leader, tolina leadership gifts ezo. Mukama yeebazibwe. Kivuna nti tulina abantu tetukyusa kati abalokole tuli enguzi kyere tujigaba kyere tukola buli kintu kyonna twenda kyere tubba kyere tulimba abakulembeze baffe nabo batukola ki? Temulabe abeeyamafuriire nga balimba, nkuwadde emmotoka atagikuwadde, kurusedi yalokoseka abantu bitaano lukabane nga twagisubiddwa eyo. Mukama yeebazibwe. Nenaku zino babasendasenda n'okulagula, siga wane emmotoka yolaba ekyamagero, siga nowulira n'oli nga akaaba nti mukama bana abantu ne batasiga mu mafuta gano. Era nze ewasinga gye mbuulira tebankomyawo, sisondesa sikola ki, sikamanyi kamulamu bantu sente. Nze mugamu nenze gye nsabira tuwaayo nga bwe twagala, tetunyola bantu kati wadde oyagala mbanyole munnange, wadde oza kubanga nkola ku lediyo nga bwe nyola abawuliriza nanyola abooluganda, sijja banyola. Mukama yeebazibwe. Ekisembayo agamba nti then okuzuukira kw'abafu n'omusango ogutakola ki? Omusango ogutakola ki? Kivula binaku zino sango musumbani naga nti bwova ova muloji wali nga walokoka, nga walokoka naye noba nga ova muloji kwenda na sister nofuluma awo wenyini nofa ogenda mugulu, kati then mubiru lwaki nsubwa okuba n'abakyala bonna bawuliriza top radio? Mukitegeera booluganda, kati gwe ddala kiki ekikugaana okwenda nga ne bwono yendo kyagenda mugulu? Kyekikugaana okubba nga ne bwonobba ojja kukola ki? Ate nze nzikiriza zikuta akati kubanga nyangu olyagamba buno bulokozi oba nyingidde kiraabu. First of all nga nti ayi Yesu ndokose bangambye nti ne bwe nziba nga bwe ndokose ne bwe nkola ki? Yadde ndokose ne bwe nnyenda, yadde ndokose ne bwe nzita, yadde ndokose kiri kyaggwa kyakola ki? Nakkiriza byakola ki? Lwaki enjiri eyo efunye ne platform? Kubanga neeno kyetwandiise modo church ebyo yabireka yabikola ki? Kati ffe tugenda I'm commissioning you as an apostle, go and teach the elementary principles of Christ. Kankubuulire nkukakasa omuntu gw'onoosomesa ebintu ebyo omukaaga omuwandiisi oyo oba Pawulo by'agamba ate okuba Pawulo tagenda kuva mu bulokozi. Kyovola abatuukamu n'abalaba nga baagala kitoole, baagala kitwale, baagala bibasanyusa. Namanya bano tebaayita mu kilaasi esooka, bibalokola baasooka nga baagala Mukama. Tuulira nti bapasita Serwadda baabakasukira n'ebbomu naye tebaabivaamu, baabakuba emiggo tebaabikola ki? Naye kati osanga pasita n'agamba engeri gye mutandisaawo kyaki babatiisatiisa nti ye mugende mufuneyo ku basirikale ba UPDF bajje bayiteyitawo ku kyaki mu yunifoomu. Mukama yeebazibwe. Is always yakimpanga amagezi
tyabekitundu babakutawanya funayoko waliwo musumba yangamba sijja mwogera wano mwena mumumanyi yangamba manyi tugenda kuleta golola anyenyenyenyemuko wano tuludde okuba n'omusinde yanga tuwoze nnyo nga kanisa n'ekitundu kiboze nnyo kitundu tekituwulira tugenda kuleeta golola tubage tuleesaani tuleesaani bino byenjogera mbirabye ate tewali kyenjogera kyebanyumiriza gunyumiriza bitono byebanyumiriza ate nga bali credible kuba nina obujulizi obulala obibifaanana pasita alina kitu kyanoonya naga mumanyi tuteekeyo conference tuyise ekiweebwayo nfunemu sente ŋŋende ebweru bajja nabagamba nabadde neebase mukama nayogera nange ekigambo kino kyangutteko nnyo I didn't prepare for it era si kwagala kwange okuyita olukuŋŋaana luno but it is God putting it on my heart mukama akitadde ku mutima gwange nkusabye ng'ojja mu konfulensi eno ojje n'ekiweebwayo ekisinga obunene ii katonda yekisabye mukama yebazibe kyova olaba nti kati abantu batumanyidde ddala tuli ku ssente tuli ku ki kati ekyo kijja mu bantu ssebo tulina okwenyweza kyenvudde nkutumye ogende otisimbe emisingi gino osimbe emiki osimbe emisingi gino mukama agenda kugulyewo oluggi nkusabidde wanika emikono gyo gamba nti ayi yesu ensonga eno nga bwe ngitegedde nyamba ne musumba wange agitegeere bw'ati nti twetaaga okusimba nate emisingi egya kristo emisingi emituufu emisingi egy'amazima eginatandika omulembe omujja ng'abantu balaba abalokole nga balaba abalokole ddala nga balaba abalokole ddala nga balaba abalokole ddala nga balaba abalokole ddala nga batya ekibi nga batya ekibi nga bamanyi okuzuukira nga bamanyi obulamu obutaggwaawo nga bamanyi nti waliyo okulamulwa nga bamanyi nti waliyo okulamulwa nga bamanyi amakulu g'okubatizibwa nga bamanyi amakulu g'okukkiriza nga bamanyi amakulu g'okwenenya gamba nti amiina wandiika abebbulaniya essuula 5 ojja gisoma yonna omale ne mukaaga olunya olusooka naye essuula y'omukaaga elementary teachings of christ zisazeeku ziri mukaaga 6 repentance from dead works ogamba abantu nti of course baleeta luli olunyolga nti buli alikoola erinnya lya mukama alirokoka oli yali awandiika we need to contextualize the gospel to read the bible comprehensively so si kujjayo kantu kamu nti awo yesu n'akaaba kansimba omutwe kyokka ekyo yakaabira ki gwe gwasooka okaaba nowuli abasumbanga agamba muni njagala ojja osimba omufe jangu osimba omufe just nze tujagabanira wakati simba omufe kama kyagamba waliwo ne gwe bagambye yakuba n'akatuli ng'awo naga oli omulengera ali mu kitengi ti oyo mugagga bakamusigamu ne iphone ti omulengera ali mu saati ya brown ti alina ettaka enalusugwe nti omulengera oli alimu ayambadde t-shirt ya brown akutte bu earpiece nti ye oyo akolamu nssf kati ono najja wono kukituli natandika okugamba brothe jangu naawe jangu naawe yimirira naawe yimirira gwe okolamu nssf gwe olina ettaka enalusugwe naliraguddeku ono gwe olina sente nyingi bwe munaawaayo ensigo ya miliyoni 22 buli omu mukama alina kyagenda obakolera musumba omanyi kyakola ali wali yeekwasa emikono ku mutwe tugambe nti akoze eki ebyo ebintu babikola wano mu Kampala sibiri Kenya tebiri Zaire tisogera ku Nigeria wano ate baganda bannamu bye babikola sina banyankole
bamuyinza okwekwasa nedda abo babbi balina gye bava si banyankole baganda be babikola wano mu Buganda. I'm trying to be emphatic, ngezaako kukinoganya mmanye nti tekiri, muleke kulowooza nti wala kiri wano waffe. Basetiza ebintu nababudde nti basindika sente ku masimu ez'ebyamagero, abantu bawe obujulizi baweeyo. Kati omuntu sidiri bwemugambirako mane analokoka yo Bayibuli eyogera wa kumirako mane? Ye Bayibuli etugamba ekyokufuna sente, tegamba nti anawo omukisa emirimu gy'emikono gyaffe? Tegamba nti jukira Mukama Katonda wo anakugagawaza? Kubanga emanya nti Bwanga yakuwa amanya okola obugagga. Paulo tegamba nti nakola n'emikono gyange neme okuziyiza enjiri? Yesu yebazibwe, mbasindise musimbe enyiriri ezo. Tutekewo kubanga echachi tunagireka eyonooneke pakati. Kale nkimanyi nti waliwo kati omulembe gw'abasumbanga nagwo tegwayonsebwa, kati ate guyonsa gugaba matacho. Tegwayonsebwa kati ate gwegule tugugamba muyonse, kubanga bangi kufe nange kenyini twali tugamba naye nnaku zino abantu baba bachachi nto eri kumata, teri kumata agogemata simu agogemata bulijjo ngebuuza nagaguddeko agogemata. Kati ate bona ogenda nogabulira muchachi mbaje gamba enjiri yekaluba, enjiri yekaluba, kakati ekaluba sinagituuka nako, ekaluba sinakola ki? Sinagituuka nako. Kyobula bakulonda okulira kwaya nozaala buli muwa Luganda ali mu kwaya. You have not died to self, totya kufa. Tumanyi nti waliyo eternal judgment, omusango gutakola ki? Tumanyi totya. Abayimbi ekiri mu bayimbi bekola buli kye baagala, abuulizi b'enjiri Mukama atuyambye, tulina obujulizi bulungi mu makanisa. Sibwe kiri oganji bane tuyakubireko mu ngalo amu mundagenga ogamba nti ababulizi banjiri babo tubawulirako rekodi ey'obwenzi, bane twebaze Katonda tukwese mukube engalo nga okujawo nga gwoyenda zesenda naye omanyi lwaki? Kubanga ffe twewaddeyo ne tusoma enjiri, ne tusoma ku kibi, ne tusoma ku kuzuukira, ne tusoma ne kubulamu obutakola ki? Ne tutandika okugamba nti bwe nayonoona bwe nfiira wano, ate ne tubibuulira. Kati tutya singa mba nakenda ku sisita ono boda n'enkuba, ngenda okugira nti nga ndi mugwanika emulago. Mukama yebazibwe. Kati lwaki mumumbulire bwowulirawulira obwenzi mu machachi businga mu baki? Abaddako bayimbi abaddako baki? Mbuulirayo mbulizi bwenjiri omwenzi ng'okasuka bukasusirinji. Kati n'abayimbi bano twandibadde tusooka kuba gurawundinga mu bintu bino ebyokutyani Katonda, okutya ekibi. Yesu yebazibwe. Bameka bagamba nti ngenda ntandikire mu chachi yange ku bantu beneebuulirira enjiri, abatagendagenda kati muwanike emikono ga nti sigendagenda. Ate mutidde okwogera amazima bino, ate kankubuulire munange bw'otobisomese, omuntu gw'oyagala ennyo agenda gwa mu bwenzi owulire bubi. Erinnya ly'abalokole ne livumaganyizibwa. Don't tell me you're saved. Saveds are ordinary, they are like us. I have a saved at my place. He steals, he fornicates, he brings in girls in and out. Obulira ky'abalokole nga natusindika mukyala wange mu balokole bamufunisa n'olubuto. Ombulira ky'abalokole nga mukyala wange yali wano ne bamugja nebabako ne sente ze. Ombulira ky'abalokole bajja wano ne batwala TV yaffe. Ombulira ky'abalokole
Paulo yagamba nti nakola n'emikono gyange nneme okuziyiza eki Mukama bawe omukisa. Mukama yeebazibwe. Ayina amatu ate n'enjiri togisindika wa neighbor yiyo mpoka kale singa gundi abadde wano Katonda tatuma njiri nga agitumira muntu ataliiwo. Katonda atuma enjiri nga agitumira omuntu akola ki? Twekyekinge. Twekebere tukole ki? Twekeme. Njagala tukatenga lwa ffe tukubira aba online church. Tubaanirize. Era tukakasa nga bonna aba online church obwedda be tunaba okuva ku ssaawa ssatu bawulira Oluganda. Abali online church nga temuwulira Uganda, we are very sorry. Ba interpreter babadde bakyanywa chai. But they are ready now. Hallelujah. Amen. Mukama tumwebaza olw'ekigambo ekiramu. Amina. Era tumugulumiza. Bwebanga ekyaliyo abakyayogera ekigambo ekyaki.